Bano babadde bakyala ku mukolo gwabwe ogutegekeddwa mu ggombola y'Emwera mu Busujju nga mubaddemu n'okubasomesa engeri gye basobola okwebeezaawo mu bulamu obwa bulijjo. Abakyala bategeezezza nti bannaabwe bayita mu kusoomoozebwa eyo mu maka gye bawangaalira kuba ne babba baabwe babayisa ng'ekyokuttale. Omwana abaami omwaba n'abakyala 10 kaakati tukwate nga tukwatidde ki? Nga buli akutta anyweza. Mu maka buva ku basajja. Takwatagana n'abakazi tuleeta ni obutaka. Omusajja buli omugamba nti batuwa 10 lw'omunyu. Nga kubuuza nakozeewa twakedde ffenna mu nnimiro ze 10 naluggyeewa ekivaamu nga ebikonde bivaayo. Bano basabye abakulembeze baabwe okuvaayo okubayambako basobole okwebbulula okuva mu mbeera gye bawangaaliramu. Waba wabeerayo omulembeze asobole okutaasa ku bakazi wansa n'ekiseera ekyalinga bano abakazi eno wansi be basinga okuwoleka. Bo abaami abeetabye ku mukolo guno nga bakulembeddwamu ssentebe wa NRM Kukas mu Buganda Godfrey Kiwanda Subi bagumizza abakyala bano era ne babasaba okwettanira emisomo egy'enjawulo naddala egyo egy'okwejja mu bwavu. Ennaku zino kikulu nnyo buli kintu kye tukola tubanga okulima tukitwala ng'ekintu ekiyingiza ssente mu maka gaffe okutuganyula tetutasobola kulima bulimi nga bajjajja baffe baalimanga ne tukumaawo. Tukola mu musomo guno tugenda kutunuulira ebintu bisatu kikyokola production okufunamu kyenkana ki mukunyi waakyo kyetta productivity ekyokusatu okufunako magoba ki abakyala bamenyekanye ebiseera ebimu abaami nga bakola obusomuko ebitavaamu ssente so musomo guno gweyokwekesia ekyabantu bafunamu ssente okweyongerako so tobatre policy development model ezo zonna ssente zigenda kutuyambako n'abannakazadde baggwanga nga nabo zikola ki zibayambako kyovola beera twategeseewo n'ogwo omusomo gwa expo nagwo gugenda kuyigiriza abakyala okubeera nga bakola ki mu nkola esinga okubeera ennungi. Engeri y'emu abakyala b'emitiyana abeegattira mu ddinale y'Emwera basabye bakyala bannaabwe okujjumbiranga emikolo egitali gimu ng'akamu kakodyo ak'okufuna emikwano egy'enjawulo. Bano babadde ku ekereziya y'e Busubizi okukuza olunaku lwabwe olwa ddinale. Njagala abakyala buli ali wano nga gw'owulira okwoyo obwavu n'ekwata tubeere bumu mu misomo gy'abakyala okubayigiriza okwejja mu buki obwavu. Omukolo guno gwetabiddwako abakyala ab'enjawulo abadde banekaanekanye mu ggomesi era nga Nakalema Kevin y'abakulembeddemu ku mukolo guno. Ono abakubiriza okwettanira ennyo emikolo basobole okufuna ekyokuyiga okuva eri bakyala bannaabwe. Abakyala bategeezezza nti bakyala bannaabwe basanga ebizibu by'enjawulo eyo mu maka gye bawangaalira kyokka enkuŋŋaana nga zino zibayamba nnyo. Bano era bakubiriza bakyala bannaabwe okubeera abayonjo mu maka gye bawangaalira. Nga tukwatidde ki? Nga buli akutta anyweza. Nze nange wange ekimanyi nti abakyala bategedde ensonga. Kakati bamaama njagala tukwatagane.